tutekeyo nate mu kuwummulamu nkakasa buli omu kati mutebenkevu n'omwana omuyise atudde tuli muyirimu tusoma essaawa zino kati obanga n'omwana omuyise atuli muyirimu tusoma tusimbule tugende maaso n'emisomo gyaffe insha allahu taala tujja kubeera nga tufunamu kati agenda maaso twakomye kukubeera nti omusiraamu omubuulirira kati ate kino أن تحب له ما يحب ما أن تحب له ما تحب لنفسك. مغاندا ومغاليزة ويا غاليزة. تجيوي ميتيمي ميبي. إجوكوي لانغا تويا غاليزة فكا. إيبي ميتوبي مفاميري. بيري مبيارو. بيري كوتشوكوكا. نو بوزا نو كوتشا. واتشي غاليزة غوي نموتوكا ويكا. واتشي كوتشا غاليزة غوي مغاكا ويكا. نمو ويا غالا مغاندا ومسلام موتام. بريبولون جاواتو. مغاليزة ويا غاليزة. Mbakakasa singa tulene moro kwa mkaga kuchara. Tupa waruwe chafaye chimu. Adesi sina chafaye wala chintu chitufu. Omisaji akera kumachia. Nga munali ni motoka. Nenga tamu wangali za kuwela na motoka. Nga bulikasera ajifumi temipira. Ajikuli ni nkwe. Meru kebiringa tunga matewe na namu. Neza hata ya umi. Orunaku rumu. Allah inibi ama gero. Orunaku oru. Umana wonu. Afumi temu motoka ya munebu li jo. Na alwala na babubi jukira nti atonde muroka yajifumise demi pira nga nkola yeweri oba yajikosezza dange nkola yeweri agende wa munam kandi muganda wange omwana ali bubi ne ye tuyamba kunyama sababu yambi bwo munam kandi yakala buyambi wakati tugende agenda kula ku muroka nga yetu namuganda mugana sina jenda nge muroka tacha sobola kutwala ono yadda kubali ne ye kuba mu kifuba na manya Nesi ngo yagaliza muno nabira ne moto kee. Nawe nosala magezi nobira ne moto kee. Nozime nyumbe nunyi nofuna buli kirungi. Obira bulungi. Kyobulanga ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba. Kila yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi. Taiza kwala mukiriza mutufu ngera mujuvu ngera mukiriza mulungi ngamukiriza wanamadala. Nga mumu ya liyao nga tayagaliza munecha ya yagaliza. Amala kuagaliza munecha ya yagaliza. Okumuagaliza ya techitegiza kuchifuna. Oinzo chimu agaliza angatana chifuna. Nemu yambe. Muyambe ko. Muagalizi. Elamu wabayura wechi minashu chitamwe. Elatu yagala chimutuke ko. Ebi tunabikoda. Tuja kutambula. Nabiya tuka ni mathalu luminini. Echifana nchaba kiriza. Fita wadihim. Mukuagala na kwawe. Watarahumihim. Nukusasiriga na kwawe. Wataatufihim nokubera obumu kamathali aljasadi alwahidi batekeddwa kubeeranga mu amakulu abakiriza ekifaananyi kyabwe ekituufu mu kwagalana kwabwe mu kusaasirigana kwabwe mu kuyungagana kwabwe kye batekeddwa okubeera batekeddwa kufaanagananga mubiri kubanga idha shtaka minhu udhun ekitundu kimu ku mubiri ekyo kifuna obuzibu Tadaa lahu sairu aljasadi bil sahri wal huma. Ebitundu bino byonna ebirala ebisigadde byekoowoola. Bwe byekoowoola bikola ensonga ezi. Biri ensonga esooka bisula bitunula byonna. Ekyokubiri n'omusujja gukuluma. Ekyokulabirako kyenjagala okuwa nti ojja n'okeera ku makya eriggwa ne likufumita ekigere. Bwe limala okufumita ekigere omutwe ne gukuluma. Omutwe bwe gukuluma. Nouli yange mbeera mbi. Kati ekivaamu omusujja ne gujja. N'osulango olina omusujja lwa kigere. Omukono ne gugana okuwummula olw'ekigere. N'osulango otunula lwa kigere. Eriiso ne ligana okuwummula lwa kigere. N'osulango owulira ebifo ebweru lwa kigere. Amakulu nti singa abakkiriza tufaanagana ng'omubiri gw'omuntu. Nga mukkiriza munno bw'afuna ekizibu. Kikujja ku mutima. Nga kifaanaganira ddala nga bw'olaba omubiri nti. Osula webuza lwaki gundi ya rabbi yafunye kizibu gundi lwaki ali bwati omulowooza ako bebakkiriza abatuufu kyagadde ekifaananyi ky'abakkiriza abatuufu mu kwagalana kwabwe n'omukwano gwabwe n'okuyambagana kwabwe bateekeddwa kufaanana nga mubiri ogw'omuntu kubanga omubiri gwonna wabeera wafunye obuzibu katufu ekifaananyi ekyokubiri tugende maaso olubuto nga lwakulumye njagala ombuulire oyinza okuŋŋamba emikono gyebaka Ekisoka emikono gibeera ku lubuto. Girukutte. Olukuluma. Bwe gimala okubeera ku lubuto nga girukutte. Omusujja ne gutandika.
omushuja bakumala okubala nga gutandika ogenda okubala nga n'omutwe guzzeeku ebyo nebyonabyona tebisobola kukkiriza bigere kwebaka amaaso n'ebirala so n'olwekyo abooluganda yagaliza muganda wo kiweyagaliza tuyambagane tuve mu ddala tugende mu ddala eddala tulekerawo okusimbira bannaffe amakuuli nabbi kyava kugamba mu hadithi esembayo ku nsonga eyo gyensembezaayo nabbi yatugamba nti almumin lilmumin kalbunyani yashuddu baduhu bada omukkiriza ku mukkiriza munne bateekeddwa kufaanagananga nnyumba buli kisenge kinyweza kinnaakyo mwali muzimbye ku mayumba mmwe abali awo tosobola kuzimba nnyumba ngaekisenge kiri kimunoga nti enetuuka waggulu n'ebeerayo naye bw'ozimba n'okola ensonda n'oweta ensonda eyo n'ekwata ginnaayo n'okola ensonda era n'eweta nayo n'ekwata ginnaayo ekizimbe ne kibeera n'ensonda ne zikwata zinnaazo kati nabyaga nti omukkiriza kuddala mu nkolagana ne munyweza yalina okunyweza mukkiriza munne ne mukumukwata mu mpisa gy'olina okuyisa mukkiriza munno yakumunyweza oteekeddwa kufaanagananga nnyumba nti buli kisenge kya mugaso eri kinnaakyo naye kati olwaleero mwatuuka mu mbeera yeewuunyisa olega kasita nazaala nina abaana abaana bonna bajja kuddukako bakulekewo nze sifaayo kasita nina ssente abooluganda mufeeyo tubeere nga tukola ki nga tutambula mu mbeera eyo tujja kubeera balungi ensonga ey'omunaana mu mpisa gye tulina okweyisaamu ng'abasiraamu ffenna awamu ayansurahu wala yahzulahu taasa muganda wo omuyisiraamu muntaasa yonna gy'omutaasaamu fala yahzulahu au fala yahzulu tomulekerera tomusuulirira bw'aba alina obwetaavu bonna bweyetaaze okumuyamba muyambe wano nno wakulu muyambe nabbi sa salama yatugamba nti unsuru akhaaka dhaliman au mazuluma taasa muganda wo kyekimu ali azaamaanyiza oba ali azaamaanyiziddwa bwe yali ayogera ku muganda yali tategeeza wa musaayi yekka yali tategeeza wa famire yekka wali yali ategeeza muganda wo omukkiriza bw'aba ali azaamaanyiziddwa mutaase baatuuka n'omuganda nti ya rasulallah wagaga nabi muhammadin salallahu alaihi wasallam dhalika nansuruhu mazuluman fakaifa nansuruhu dhaliman tumanyi okumutaasa nga ali azaamaanyiziddwa nitugamba kiba ate n'omuddiza esente ze naye bw'abeera nga ali azaamaanyiza tumugamba tutya nabi salama nabagamba taakhudhu fauka yadaihi mukwateku ai tahjizuhu watamnauhu mugaane okuli azaamaanya abantu bino nno bikulu kabeere mukulembeze tulina abakulembeze abakulembeze mu mbeera zaffe twekaza mu nsobi ze tukola naye mmwe mutugambeku mututaase tutereeze tulongoose tuleme kubeera eyo gye twewanise mu butabitabi teri makulu kambabuulire allah alina obuyinza bwawanula atali mu katabi bwawanula n'ali mu katabi bino bye mugamba gundi bamuziisa abantu bangi wallahi abantu eila si yakuziikibwa bangi eila yakukola bituufu ensonga si yakola ndi bakuziise bangi naye wakoze ebituufu nolwekyo mutugambeko mutuyambe mututaase abange mututaase ffe abakulembeze genda otaase omwana taasa taatawo omubuulireko omuzadde taasa omwana wo omukyala taasa balo omwami taasa mukyala wo muliraanwa bwotyo omusiraamu naye buli omu ataase munne bannange mulaba gye tulaga tuleme kulyazaamaanya tuleme kwonoona bino tolowooza ndi gundi yandagira gundi bamulagidde gundi bamukino ekintu allah agamba ti walakad jitumuna furada kama khalaknakum awala marra nakuleeta nja kuleeta ng'oli bwomu era bwe naba nkuleeta mu maaso gange ojja kubeera bwomu nga bwenakutonda ngomulundi ogwasooka ng'oli bwomu n'olwensonga eyo muganda wange gwampuliriza wenna gwandaba wenna kkiriza nti maaso ga allah ogenda genda bwomu naye taasa muganda wo nabi sa salama yatugamba nti almuslim ahu lmuslimi omusiraamu abasiraamu baluganda la yadhulimuhu tamulyazaamaanya wala yahdhuluhu tamulekerera wala yahkiruhu era tamunyoomanga tutaasa abantu baganda bange taasa muganda wo bino ebintu byetulimu binowobuzibu omuntu era gwe bataasa
olokuwa kye bamutasaka abadde akyagala asoka kulowooza nti bamuyisabe kakati ono gundi annemesa mwayiga embeera eyo yogera annemesa annemesa ne wallahi jokuba ngaakulemesa haramu ngaakulemesa haramu akwagaliza halaali kati waba akulemesa sooka oddeyo olabe kiki kyakulemesaako na lwaki akulemesa bigyemu feeling nga bwe muziyita muziyita feeling bigyemu feeling ogambe nti naye ddala mbutuufu bwabanga mbadde ngenda kutunda kapoloti kano kibaata akaŋŋaanye annemeseza bulemesa oba kapoloti kano kamwanyinazi kapoloti kamwanyinazi ddala mbutuufu mbadde ngenda katunda naye kibaata ŋŋambye akapoloti kamwanyi oko kaleke kamwanyinaze kakaleke ntye nze kiyamaani w'omuzikiti ne sitampu nze enjiri nabaŋŋamba byonna kiyamaani ne sekurita leba bifuga n'omuwanika niye akataka kano twagala tukatunde niba tukatunze insha allah tugenda kuzimba essomero lyaffe wali naye eno ne wavaayo omwana kamaadi n'agamba bahaaji temugenda kutundawo nti kamaadi atulemeseza lwaki ddala tubadde ddala enniya yaffe kubanga enniya nkulu enniya yaffe ebadde yekyo nolwekyo ebifaananyi mbikubye okukutegeeza nti akulemesa soka otulye lwaki akulemesa totunula lwakuba nti otogenda kufuna naye kyakulemesaako ddala ye mutuufu tutaase baganda bekubanda byagaye nti la yahulumu tamulyazamanya wala yahuluhu tamulekereranga wala yahkiruhu ate tamunyoomanga tumalize neno hadithi ku nsonga eyo tugende ku nsonga endala kuba obudde bulabeka bututwala nabbi yagaa ndi mami muriin muslimin yansuru musliman fi mawdiin yuntahaku fiihi irdahu ويستحل فيه حرمه الا نصره الله في موطن يحب فيه نصره تيري مسلام تيري مكيريزا اتاسا مونني مبينو وامانغا امتاسي جامو مبيرا يوكو بيانتي غوتاسا علي مكاسيرا اكو كوبيرانتي ايسي بوامو اماسو انيوميبوا انياجيبوا كيبيبيه اجوغيبوا وفايرو تاسو مونتو يمكداكو مبيري فانانا بويتو نبي اتوغاماتي ناوي ajja kutaasa allah subhanahu wataala mukaseera konoobera n'obuzibu ani alina essuumi tagenda kubeera na buzibu bw'oba olina essuumi ti makaago tobe na buzibu ne mu baana bo tobe na buzibu ne ku miriraano bwotyo ne mu community bwotyo nga gwomanyi togenda kutambula bulungi totaasa omuntu yenna tereera naye wobayo kyo tokiinaako ssuumi ngaomanyi tosobola okufuna obuzibu genda otaasa abantu kubanga yeeyamye okutaasa ye allah subhanahu wataala yagaa ti allah ajja kutaasa mukaseera ono yagaliyo okutaasa naye ngaoyagali okutaasibwa nga twakyaliwa kutaasa yina okujjaku allah subhanahu wataala ensonga ey'omwenda ndoza yeddirira esembayo ku nsonga yaffe alla yamassahu bisuin au yanaalahu bimakuruhin togezangako okunoonya musiraamu munno yenna mukkiriza munno yenna n'omuyisa obubi n'omuteekako ekikyamu kakibeere kya bubi wanneeyisa wandowooza kibeere kyabibwa bigambo byoyogera kibebe kyabibwa bikolwa byokola neeyisa yonna togezangako n'okikola muyise bulungi so natali musiraamu naye muyise bulungi kubanga bw'onoobeera era togezaako mutuusangako kyatamwa takyagala kyo naawe okimanyi nti kino takyagala nogaka nkimutuuseeko tobikolanga nabi salama yatugamba kullu lmuslim ala lmuslimi haramu damuhu wamaaluhu wa irdihi haramu damuhu wamaaluhu wa irdihi muntu yenna kiri haramu omusiraamu yenna kiri haramu okuyiwa omusayi gwa musiraamu muno naye abantu nga bayiye emisayi gyabannaffe abantu nga mututemudde bakeera ki batugamba gwe nti agwe nno gwe nti gagoddako ani aneetaaga ndi musiraamu muno yakwetaaga aneetaaza ki nti bonooba ovudde mu nsinga obusiraamu buterera kasookedde abantu bafa bwaterera abaana mwe bemumanyiiko gwe bomanyi bafudde ne bewalabako bwaterera ye kakati oyagala omwalimu afe buterere gwe atali mwalimu obutereezi gwe gundi gwe gwewiraba naawaawo gwe obutereeze gwe mbuulira amazima oba osobola okutereeza nze nebo batozi bano ku tv kumbulire ne mumutima gwo bali linsanu ala nafsihi basira mutima gwo wemanyi gwona obutereeza ebigambo ebyo abantu byongogera ebitali byabuvunaanyizibwa bibi
kati ngo yokwera kwanyu kandi baseka abo nabe bavaho busilamu butirira ngo uri omuntu ayogera ibintu bitali bya buvunanyizi bwange byo ngo uri akati ngo yizokera kwanyu kandi ba doctor abo nabe bavaho ngendwa dezigwao obera ino bwongo munshonyo ikibuzo kibuziza ndoza sikamo wa denyo nera namwe mutegede ndi musano kubuzi wecho ngo ndo kandi ba doctor abo nabe bavaho ti ngo urade bugenda ti abasomesa abo nabe bavaho ti ha nga masomero gaterera eyebera logiki udalobo kosheza wongo basheka bano batabuddo shiramba cheka kachaba vaho bonna bo shiramba buterera bushigale okasigale obani geno nongo sebulongo santereza butereza cheka geno mutereze mubulire nabichawagandi omusilamu yenna ku musilamu ne haramu damu wa malu ne mali banange twogera ku mali yene limwe bikambi bibiri waleyo omuntu n'omuntu ne ya community ne community yoneri haram gokwate mali ya community okwate mali y'omuntu nojonona obo byenzibe obo tunze ntunde obo tutentwale manyikati abantu ba okubba bakoligolizinga mu ngeri yenja n'obugambo gambo obunyuma tutentwale ojiboye kurutinga Shimanyi kukola chiku. Kwa mamute kwa wabu gambo gambo wabu bisa na inga wabatuma kubwa. Nulecho chiri haram okuzanyira kumali yomu ntu. Ila nechira chiri haram. Na bisa sana machi ya tu gamba. Wa hilo dohi nechiti wache. Pana itetu nyomu la bantu. Ne tetu nyomu la bantu. Ne na we. Wejemu dale ni kunyomu ozisa. Ahmad atuwalichi kuhimiliza kubara. Tiurokuboli na yogu obanja. Kakati nze nja kunyomola ndoze ntwanywe do mwenge boba do linda mwenge kabeka singo no jofri yo nechizwe chisinga kawo bunene obaddo li kubala mbo ina goba nja ali mubala munda bana abalona ne bagukuyira kati boda yeka haja togera mugambo ote eh waje watandise okunyoma mwenge aa bagunjiride ii bakushanzewa Nani bado wali kubala nga nize. Wali kwa miwa wakati wali zeyo na umusanga gati. Redo linda wali. Tewete kambifu nga nawe njini njibigena kunyo omesa. Tewete kambumbera nga nawe njini njibigena kunyo omesa. Toko la chintu nga chigena kunyo omesa. Kwa kama, obusilamu tebukiriza kunyoma muntu. Nena hawe tuyambe. Tuyambe. Weweta denda la woja. Choko zenda la choteke nduo kora. Ebi betuna havi kora tugenda kutirira. Nibe tulaga no kutirira ntubira ngempisa zichami kyabulabi bane kyabulabi okubira ngempisa teziteredde nabya gati haramu damu huwa malu wa irdhi ebyo bisatu bizibu nnyo la yahilu li muslimi ayuwarri'a musliman tekikirizi wana bisalama yatugama kiri haramu ku muslimu yenna okubira nga akolobola okubira nga walabula okubira nga ageya okubira nga avuma Gavuma musilamu ni. Evi gambo binji. Betubi ogera tuna kuwala. Ouli yanga na mutima kukuruma. Nga kumpia bantu bibali mubi bakwala. Eze mpisa tu azijia wa. Muzijia wa manangi. Wajite tuwe rongo usako. Tufuno ulariwe changwe tuwe kute kutwetirizi. Nitu ganyo kwetiriza. Tuganyo kwerongosa urufuna dawa Nabi sallallahu alayhi wasallam ya gamat la yahilu li muslimin an yushira ila akhihi nadhratan tu'dhihi tachikizi weri muslimu munno okumusonga mu busonzi bwoti obo kumusonza mu ekintu obo kumwogera kembera yo ngembera yo tu'dhihi munyiza Okoze sembere nyiza muliranu wawo. Neme kaze tukoseze zitu nyiza. Ebi gambo bie mtu ogerira. Ebi chibina. Fite tukugano boyo gira yugira. Kupata ebina chibigenda kola. Nebe gamba. Nebe wabiromu tomuraba anti ya nyizi. Neye. Adhaita huo omuna kuwaza. Neko kuna kuwaza kwa omuna kuwaza huko. Oja kufuka tuka chisera nganaye wenyini nini ukejusa. Nabi sallama yatugamba bino binanja galabe wakubalengeza nti twetegeze yakati almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi omusilamu mutufu owanna maddala omulunje obuvunanyizibwa yoyo basilamu bannego bawona olulimirwe n'emikono gye muganda wange atudda
dayo tuyamba okole bintu ebi bibiri genda ofugole olulimiro yogere ebyo byotekeddwa okwogera naawe omulala fuga emikono gyo kuba gye gitukosa oluusi ne gyogeza abalala bannange omukono guno gwa kitiibwa ebbanga lyonoomala nga oguwadde ekitiibwa nabi yatukoga nti kinakuwaza okubeera ng'omuntu atunda omukono gwe n'agutundamu eggi au kama kala sallallahu alayhi wa sallam thalik ejeri muli otundamu omukono gwe kyeri ategeeza nti omuntu n'atuuka okubeera ng'anyaga n'anyaga n'eggi eggi al muslim omusiraamu wannamaddala omukkiriza omutuufu man salima al muslimuna abasiraamu gwe babeera bawonye nga bamuwonye ebintu ebi milisanihi olulimi lwe wayadihi n'emikono gye bannange mututaase ennimi zammwe muzirongoose mututaase emikono gyammwe mugirongoose bwe tunaamala okulongoosa ebintu ebi ebibiri obusiraamu bwaffe bujja kutambula bulungi era tujja kubeera nga tutereera nkimanyi bulungi nti obudde bututwala emisinde naye njagala okimanye gwe muganda ng'atudde awo nti bino byetwogeddeko bikyaliyo tukyawuzayo ebintu ebisukka mu kkumi naye nga tuli ku mpisa z'omusiraamu zalina okubeera mu generali byolina okubeera ensi ekutwali nga ddala oli musiraamu oba obuvunaanyizibwa nsaba allah subhanahu wataala atukkirize tukome wano n'oluvannyuma namwe mutukkirize tukome wano tuddeyo ffenna buli muntu yeetereeze era okumanya mbagamba ensonga eyo mwennamba tumidde bwentyo tetuddeyo ffenna buli muntu yeetereeze assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh.